Umiaka jina makumi ya satunga kabaka alamu lo Buganda. Abavubuka mu Buganda basobo doko vuganya mu bifebi nene bincha ulebi obukule mbeze. Erango bwakabaka bwa Buganda nga buitia minsuwe yawe ya abavubuka. Mutekeza nga webudi munteka tekeo kusawe bangu lilo li abakule mbeze. Okusobo lo kubangu la abavubuka kunsonga za obukule mbeze obu incha ulo. Otadewe misile, uruanyi sobu rote, ama somero zinye, no welera. Sabasajja oyitimusiza eggwanga lya Buganda tweyanziza mu mawanga gonna gali munsi wabazambogo tusangayo kale obona bwa buwanguzi ne Kabaka Foundation yakula erebu yensi ewadde Buganda ettutumu yegwe atukunganya yegwe atubumirira yegwe mbaliseduge. Tufunyemu ebibala nga tuyita mu bibiina byaffe byonna ebyabavubuka myaka 28. Tufunyemu abakulembeze ab'ensonga abalimu ensa ku mitendera gyonna gyonna okuviira ddala ku byalo okutuuka ku mutendera ogw'eggwanga wakati nga Paalamenti. Kubanga olwo we twogerera omukulembeze akubiriza oludda oluwabula gavumenti mwana ayise emikono gya Ssaabasajja Kabaka. Bamemba ba Paalamenti bangi bayise emikono gya Ssaabasajja Kabaka. Naffe ffennyini baminisita abazze batuula mu ministry eno ab'enjawulo tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka be yakwatako ddala nga tukyali mabujje n'atuzuula nga tukyali matendekero ga waggulu okutuusa n'olwaleero. Abavubuka abakola mu bitongole ebyo tubalungamya era tubatendeka era twagala bayiga obukulembeze. Abavubuka abayise mu nkoba za mbogo na baba weereza mu bitongole byo bangi ne ba minister babo bangi ba nkoba za mbogo era bwe bayita mu nkoba za mbogo ne bayita ne bitongole byo bwakabaka baba angulwa balungamizibwa era baba basobola bulungi obukulembeze era buli lwebeesobola y'okulembera tusanyuka era twagala abavubuka abo bangi benyigire mu bukulembeze besooleyo. Obwakabaka bwa Buganda era bubadde busaale nnyo okukwata abavubuka ku mukono okulaba nga bubakulaakulanya era ng'abavubuka bangi mu Buganda bazze beeyunira enteekateeka ez'enjawulo ezibakulaakulanya gamba ng'eyamwanyi terimba. Ennaku zino obukugu abantu kwe beesigama okulaakulana bagamba tokozesa maanyi mangi kozesa bukugu. Bano ba engineer ono sente bwe mulaba owabuka defu msajja engineer muyigirize muzibu awereza Kabaka awayo budde bwe batugamba tokoze samanyi koze sabukugu kubanga omusiri gwe mwanyi yikeemu bwerabirirwa obulungi esente zisembayo zoinza okufuna mitwalo 8 buli mwezi. Atuigiriza okukakkanako, atuigiriza obukulu bw'okweteekateeka mu nsonga yonna gy'oboyagala okukola. Atukubiriza okusoma ng'abavubuka n'obukulu bw'okusoma. Atukoledde amasomero n'amatendekero ag'enjawulo agayambye abaana be bangi abayise matendekero ago ate naffe abayita matendekero amalala ffenna n'atulaga obukulu bw'okusoma. Mu kkowe eryo Kabaka abavubuka ffenna atulaze nti mu mbeera yonna waliwo ekiseera ekituuka mu bulamu ebyo ebirabika nga tebisoboka ekiseera kituuka n'ebyo nga tebyewalika n'olwekyo atulaze obukulu bw'okweteekateeka obulungi. Mu myaka gina 30 nga Kabaka era alamula minisita Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku bavubuka emizannyo wamu n'okweyumuza w'ekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agamba nti emyaka gino Obwakabaka bugirabanga egirimu ebibala ebingi wamu n'emikisa kuba Ssaabasajja Kabaka asoosowazza nnyo omulembe gwe ogw'abavubuka mu Buganda. N'aguwa abavubuka omukulembeze yonna n'akyusa n'asitula eggwanga lye ateekeddwa okusessira n'amaanyi ku bavubuka be n'okubasitula n'abalaga nti abakkiririzaamu nabo ne bamukkiririzaamu nabwe kityo nannyinisa eno Ssaabasajja Kabaka twagala okusooka okwebaza olw'ekyo. Abavubuka mu Buganda era bazze bettanira nnyo enkola ya tekinologiya era ng'eno erina kyebagasseeko gamba nga mu nzirukanya y'emirimu yadde nga waliwo abavubuka abamu abaali bagufudde omugano okumukozesa obubi. Abalimidiya gye batakosezza bulungi mu kkwe ly'okwezimba n'okwekulaakulanya
wabula okwongera okusiwuka empisa. Abasinga tebeetaba mu nnono buwangwa bwabwe n'okukozesa ebyuma ebyo kye basobola okubikozesa. Ensangi zino mu ggwanga Uganda buli muntu akutte essimu naye toweza bitundu 10 ku 10 amanyi essimu eyo by'esobola okukola kano kabaati. Buli mwaka Obwakabaka bwa Buganda bubadde bujaguza olunaku lw'abavubuka mu Buganda era nga luno Ssaabasajja Kabaka abadde musaale nnyo n'asisinkana abavubuka bonna mu Buganda era nga Kabaka abadde aliko obubaka obw'enjawulo bw'asibirira abavubuka bano mu Buganda era nga babadde nga babussa mu nkola. Nabo Mukama wange ndi w'oli we bali. Tubakubiriza ensonga enkulu nnya. Ekisookera ddala okunoonya okumanya n'okutegeera. Ekyokubiri buli omu okubaako kyabangukamu skilling mu kiseera kino kikulu nnyo. Ekyokusatu okwezuula nga bazuula ebitone bye balina. Ekyokuna okwekkiririzaamu ne bekkiririzaamu bo bennyini ate ne bakkiriza mu Katonda ne bakola bye bateekeddwa okukola okulaba nti batuyambako. Tulina ebintu bingi ebisuumuuza abavubuka ne Buganda okutwalira awamu. Tulina ebizibu eby'ebbula ly'emirimu okusengula abantu mu bitundu byabwe n'ebintu ebirala bingi naye nga tulina okuba abavumu okulemera ku nsonga ezitunyigiriza awatali kutunda ggwanga lyaffe olw'ebyenfuna nga bwe tutera okukiraba mu bantu baffe abamu. Mukoeri emizannyo mu myaka gino 30 nga Kabaka alamula, Kabaka abadde musaale nnyo okumanyisa abavubuka obukulu bw'okutumbula ebyemizannyo mu Buganda nga kino kizze kyeyolekera mu misinde gy'amazaalibwa ge wamu n'emipiira gy'ebikowa wamu n'egy'amasaza okusobola okubeera obumu. Lwali tulabye nga tusakidde nga tuyita mizannyo gino bannamikago ab'ensonga nga banaffe aba Airtel baze on board, ebibiina nga UNAIDS, Centenary Bank, DFCU n'ebirala byonna bitukolagana nabo. Emisanya agikyusizza ne tujja okunyumira obulunyumibwa mu kkowerya ministry eno ey'okwewumuza naye n'agiteeka ku mutindo ku kye tuyita business nga tusakidde abatali bavujjirizi naye bannamikago betukwatagana nabo okugikulaakulanya na bwekityo.